mukama wange ali wano Professor Katamba Musumba Kasumba tamazeeyo kubanga fwe abasumba oli abuuza asumbawa. You know, that's a very important question mu basumba. District njisumbyemu a mainstream kusinziira ku advent. Waliwo gye tuyita mainstream, then academics, then health, tuyinamu sectors. Naye nga yonna kanisa ate bwonna buweereza. So mainstream yeyo district bulabirizi union paka ku general conference mu bya ebyo bityo mu bitegedde. Akata ate kanisa nebeera n'ebiwayi. Ebiwayi naye nga yonna esigala ekyali ki kanisa era buweereza. Tulina ebyobulamu n'ebyenjigiriza, food industry n'ebirala bingi. Kati nadra byonna omu. So kati nze kanisa bwe yatuula mu 2000 guwedde omwaka mu Gwokusatu ate neeraba nga emyaka 10 nze mbadde mu mainstream zimala kati ate nzije mu kiwayi kya ebyenjigiriza kati ate ntendeka basumba ku ssettendekero lyaffe. So mukama wange ali wano Professor nkwaniriza nnyo sebe mukama kumpeera mukisa. Kyala byakuno mukyala Kajura akutumidde yo omu ku bakyala baayagala mu bulamu bwe takubuuliranga naye agambye nkubuulire. Mugambye mukyala byakuno akukima n'agamba kyali omukyala oyo. N'agamba mugambe mumiisinze nnyo so mumanyi ebyammwe mukama akuwa omukisa. Olw'obudde twebaza Katonda olwa ebintu bibiri byenjagala okusembyayo nga nebaza Katonda. Ekisooka okutukuuma mu COVID. Bantu bangi batufuddeko. Bw'oba tofiiriddwako oli wa mukisa nnyo. Wadde ow'ekika nze nfiiriddwa nafiirwa nentuuka wentuuka nempeereza nga just manye ekika kinene. Nempeereza nga nziiko nengisala ntwalo. Maddeko ate ku Sande neŋŋamba bino biseera bya COVID. Guli gwabadde gwa COVID na guno gwa COVID nedda kanfeeko n'omu. Akati ate ku Wednesday ate mukazi we yamuziika aye naye naafa. Neŋŋamba oyo sijja kuziika naye. So kyengezaako okugamba nti wadde nga tanavaawo naye ffe mu ntegeera yaffe eyekifirika ate n'okwesiga Katonda gavumenti bwegamba nti simuluddemuko kitegeeza waliwo akalembereza si bwe kiri. Twebaza Mukama. Kyova olaba n'abamu masiki nazo zigudde akatale kubanga walinga abantu bafa masiki nga tis part of us. Nabidde maka yabuulidde nna nange n'abasumba bange era paka sebaka nga mmaze okuwulira Samoni gye yabuulidde. So kakati singa sivakyo wali tubadde tuwuliranga buulize omusajja yakubye obubaka naye nga bwagenze mpewo tolina ngeri. So Mukama yeebazibwe ate mu COVID netuyigiramu nti tulina okuteeka Samoni zaffe kuki era owa communication director ku Uganda Union nali nsaaga naye juzi nemugamba muyise buyisa teeka buli kanisa kuba waliwo ezeesobola zirina budget local funds ziri awo zitudde butuuzi basookere ku kugula bintu bino bibeerewo. So Mukama yeebazibwe kati oweeyo okusaba olw'ekyokuyiga. Mukama Katonda affe jangu obeere wamu naffe ekyokuyiga kino ku Yesu Kristo Mukama waffe. Musumba ngambye dakiika 3 nnyinza n'obutazituusa. Sigadde 15. Nnyinza n'obutazituusa kubanga ebisinga oba obadde ogoberera ebiri kati wano tuzze zikutwebaza nga bwagambye. Essuubi kintu kikulu nnyo nakinnyonnyola mu Samoni zange ezisooka bw'oba wangoberera kubanga omuntu omu psychologist yagamba ebintu ebikulu okubeera nabyo eri omuntu omulamu ge mazzi
mazzi then ne suubi waliwo ekyokusatu kyendi kwerabira naye yagamba n'emmere Yesu emmere omuntu awangaala nga tali kulya tewali kyalya teri kyanywa asobola okuwangaala ennaku 7 omulamu bw'oba mubyalusa gwe toli mu kategori naye omuntu omulamu talina alusa talina biki byonna sukaali talina bw'aba talya ng'omusibidde awantu asobola okuwangaala ennaku 6 ku 8 abakazi mbu bagenda ne ku 9 n'abasajja tasuuka 8 oyo yekanyama n'abasajja 7 gutumala nga opakinze naye omukazi can go extra 2 days akati omuntu nga amazzi gamuweddemu naye kisinziira naye nga yabeera mu hours saawa ku saawa 7 hours to 48 ayinza okuba abeera mufu mwabanga dehydration naye suubi omusajja ono yagamba omuntu atalina suubi ne sekendi tetuuka ng'afudde n'approving ekyo ng'agamba nti abantu abakomitinga suicide abetta abajjawo obulamu bwabwe olunaku lwe yeetuze oba lwanywedde obutwa aba atuukiriza okufa kwe yafa emabega kisinziira oba mwezi oba mwaka oba nnaku kwegamba lwakiyingizizza tingenda kwetta lwafa kakati ffe tumulaba ku Wednesday ku muti naye nga yafa ku Saturday kubanga okwetuga oba okwejjawo obulamu mu nkola zonna it is as a result of hopelessness omuntu kasita alaba nga gyalaga talabayo gyava tasobola kuddayo tewali option katonda taliiwo that is the only option yera atandika okweraba nga talina mugaso now ffe ng'abakristaayo mu bulamu buno obw'ekibi obw'okubonaabona ekitubeesaawo abooluganda ne tupushinga on kubanga abakristaayo tulina n'ebizibu njagala okubakakasa ebyamaanyi ebisinga n'abannaffe abatali bakkiriza bye beetirako ffe tuyinza okubanga ebyaffe bidabolinga biri naye ekitubeezaawo ne tutajjaawo na bulamu bwabwe kyekigambo kye bayita essuubi essuubi mu bulamu bw'omukristaayo kikulu nnyo na omuzungu akiyita culmination from climax essuubi lyonna ery'omukristaayo ligwera mu bulamu butaggwaawo teriyo kyetuyita ssuubi mu bulamu bw'ekikristaayo ng'omuntu tali ku bya bulamu butakola ki teririyo that is the culmination of hope era ekyokuyiga ekyajjo mwakitunuulidde abaakirabye nga twogera ku kujja kwa mukama waffe Yesu omulundi ogw'okumeka njagala okubategeeza ne mukyala wange ntera okumugamba nti singa tebyalimu kugenda mu gguvu nze saalibadde kyendi kati mba ntaawandira ki ensi kulya kunywa kusanyuka naye kati bwe bijjamu eggulu ne standard yayo n'obulamu obutaggwaawo awo neŋŋondera amateeka ag'omusawo omukulu omuwonya Yesu Kristo kubanga njagala okubategeeza bwe tuba twogera ku bulamu obutaggwaawo tuba twogerera ddala ku bwe bayita obulamu. This is not a myth. Tuba twogera ku bulamu obutaggwaawo si ngero, these are not fables. Nga bwe tulina obulamu buno tuli wamu abooluganda, obulamu buno bwe tulimu buliko prescriptions zaabwo oba principles zaabwo. Osobola okubukendeeza mu sekendi, osobola okubeerawo ko wadde nga ffenna tuli baakufa, naye ate gwa alina obulamu buno osobola okububeezaawo ko sometime bwetaba accident n'obeerawo ko ebbanga erikola ki, ate at the same time osobola okubusalako bw'oba teweegendereza. Ensonga lwaki bw'olwala abasawo
akutunuulira omusawo akutunuulira n'atandika okuwa the do's and the don'ts bw'oba oyagala okweyongerayoko wadde olina ssente ezigula sukaali eziri ennyama ezinywa amata n'abamu babagaana n'okwebaka ku kitanda ne bagamba okimanyi gwe kati okusinziira ku bulamu bwo kumukeeka wansi ku fulo ekitanda kiveeko era omusajja mu kitiibwa kye aligeti kubanga ayagala obuki n'agulayo omukeeka ate nga nagwo tegugonda nnyo neyebaka wansi naye ngaekitanda kyabukadde bino ebyetoloola n'okwetoloola n'ekitanda kyenasulako Nairobi eyo obudde sirina naye sidangamu kisulako ate ndowooza sisuubira kisulako naye navaako n'okuvaako neningizaako wansi kwegamba nga sikitegeera kutegeeza oba kitanda nabaki abantu balina sente kyali mu maka ga muntu abantu balina sente ng'ekitanda kiri kisobola okuzimba ennyumba bwe bambuulira sente zaakyo nekiteekamu ne tayiro eri ewaffe mu kyalo naye nga it is a bed ekitanda ekirimu n'empewo ebugumu bwebaako nga g'ofuna empewo gy'oyagala ate ogipima gy'oyagala agamba what is this akatimba kyeteekako tutaawanamba teekayo omwami akatimba nemuyombera naawe gweteekako buteesi bw'oba okakooye n'oteekako nekaddayo I said what is this naye njagala okutegeeza olw'obulamu are you getting me? Omusawo asobola okugamba omusajja oyo ekitanda teweebakako kyengezaako okugamba abooluganda nga tumaliriza ebyokuyiga byaffe bino ebikwatagana n'essuubi essuubi lyaffe lino eritaggwaawo liri mu bulamu obutakola ki y'ensonga enkulu era njagala okutegeeza mukyala Sonko naliko omuvubuka era nkyala kubanga myaka gyange olumu swala kugyogera naye ekimu ku bintu abantu beewuunyanga na wano profesa wange yali era mukulembeze wange nga ndi student e Bugema. I was the only, I think, younger man without a girlfriend. Ne ku ssomero gye nasomera Bulenga mbuga yanjagala nnyo olw'empisa zange mummanyi Kiberu nampa ne basale nze nga sisasula sente naye nga not that I was the best performer naye yagamba nkwagadde nnyo n'awandiika ku foomu yange natwala mu business office n'agamba ono teri kumugoba ku kintu kyonna kyemwagala kyonna mugye wange nga buli Friday ndya wa mukulu weekend yonna sifunangayo muntu anjagala nga mbuga era manja mpulira muli ebbanja so kyengezaako gamba nti abantu beewuunyanga era nga nkozesebwa nnyo ng'ekizampo mu bavubuka buli mubuulizi buli mwogezi amanyi nga nkozesa nnyo naye nga tebamanyi ekindimu njagala nnyo obulamu butaggwaawo njagala nnyo Kristo bw'ali bazze nga bwe twalabye ejjo abaalabye nange mbeera omu ku abo balimwaniriza ku biro eby'eggulu ng'aŋŋamba nti yeewuuyo bwe twalindirira ng'aze okutukola ki kubanga Bayibuli etugamba mba mwalabye ejjo nti ekiseera kya Yesu Kristo ng'ajja kiribeera kibi nnyo eri abo abatakola ki abatakkiriza ate liribeera ssanyu nnyo eri abo abakola ki akati bw'oyagala kubeerawa mu bana abalidduka nga bagamba ensozi zibagweko oba alidduka towards Jesus I'm meeting oluganda nze kyekyama kyange era Musumba Kasumba bwe yampa program nga kuliko suubi nagamba ate what else can I share okujjako essuubi erinkiipinze ne mbusumba bwange wensumbye abantu basobola okubuulira embeera zange njogera nkola kyenkola kubanga saagala kulabika nga ali ku mulimu njagala kulabika nga omuntu agenda wa era ekyo Mukama anyambye
n'ekituukirizwa n'olw'ensonga eyo ka mudakiika 5 ezisigadde bw'osoma bwe twakomye jjo mu Revelation 21 kubikulirwa 21:12 ngenda kunaretinga bunaretinzi for these 5 minutes. Twalabye nti Yesu ng'amaze otusitula tuli ku miryango 12 egyawa ekibuga Yerusalemu ekyomuggulu, era nabagambye nti sirina budde kubanga awo nawo waliwo kyakuyiga kiramba otegeera omulyango gw'oliyingiriramu. Naye nabawaddeyo kimu nti abasumba kubanga Bayibuli etugamba nti emiryango gino giri arranged kusinziira ku bika by'abaana baani ba Yakobo oba Abaisirayiri. So abasumba tuli mu third gate eya Levi, era nga Kristo okabona omukulu yali bakoze ekimunaani. Ensonga lwaki bw'ogenda nnyo mu ministry yaffe abasumba tukiikirira Yesu, tuli bambasada baani. So mutusabire nga si kyangu okubeera ng'okiikirira Kristo, si kyangu. Kakati mwe bakristaayo mulabira kufe ebiseera ebisinga. Nagamba nga abantu bewaffe ebusoga ekanisa sijja gyogera tuli ku mutimbagano. Lumu twakaayanamu nabo ne bagamba tusobola obeerawo nga tewali musumba, tumanyi enkola y'ekkanisa, tulina sente fotuwa ebirabo. Ne mbagamba that was way back 2014. Ne mbagamba bakadde mbabuulire mu mwezi ogwo kanisa eneba efudde nga tewali musumba. Omanyi ebya Katonda bizibu. Little did I know until it will happen one day. Mu 2017 obulabirizi ne buyisa egundi motion tabantu bano batulemeseza tetukyabaweereza musumba. Batyaniriza kubanga kyatalimu mbirowoozo. Naye njagala kubabuulira within 2 months ekkanisa ey'abantu 700 yali esigaddemu less than 50. Teri member asobola kufiilinga comfortable awatali Yesu mumulabira mufe. Okumanya nti Yesu ali wano omusumba ateeka okola akati bennyini batandika okulwanagana tebakirizaganya. Kakati buli afuluma agenda ne gurupu, ekyatuyamba nti tebalwa bajoininganga these other churches. Kyatuyamba. Era kanisa eyo kati era Mukama wange njagala kubuulira nti ndi wano n'ate union enkozesa ogenda ogisumba ebiseera ebisinga. I'm the pastor there. Amen. Ate Katonda akikolera ddala nze bwe bakaayana naye ne mbabuulira nti you can't survive. Ate nze agenda. Era bakakamu kati beetonze bawandiisa amabaluwa n'amabaluwa. Batuwa abasumba, batuwa omusumba. So kyengezaako okugamba nti ffe okuyimirira emabega wa Yesu mu mulyango gw'okusatu, it is not accidental. N'emiryango gino egy'eggulu okubeera nga buli mulyango singa nfuna obudde ne mbabuulira okusinziira ku mpisa y'abaana bano aba Levi ne weemanya nti nze ndiyingirira wano okusinziira ku mbeera zange. Akati bwe tulibanga tuli ku miryango egyo Bayibuli etugamba nti Kristo agenda okutwaniriza. Ebigambo ebyo mubimanyi mu Matayo abyogerako wali muddu mwesigwa yingira biri Matayo biri mmeka biri na one sagala scrolling because I'm skipping. Biri Matayo biri musatu akati batuli batuyingira ndikubawe subi. I'm narrating to you this hope which I want you to live by. Eranga kyekinyusi ky'obukristaayo. Without this hope ogenda kubeera kye tuyita a nominal Christian, you see, but a real Christian lives by this hope. Kristo agenda kutwaniriza nga tukwata mu ngalo nga twebaza okubeera abaddu abaki abeesigwa, era tugambe tuyingire muki sani eryolubeerera eryo. Akati waliwo ensonga enkulu nga tuyingira
enkulu ennyo gye bayita engule ez'emasamasa ez'ekitiibwa. Buli muntu okusinziira ku Bayibuli, buli muntu engule eyo lwakuba nziruka, naye bw'osoma Timoseewo ekyokubiri 4 mugimanyi bulungi. Timoseewo ekyokubiri 4:7-8 Pawulo agamba nti I have fought a good fight, ndi n'Oluzungu. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not me only, but unto all them also that love his appearing. Bagambye nti essuubi lyaffe limu kukomawo kwa Yesu Kristo omulundi ogw'okumeka. Essuubi ly'omukristaayo ligweraawo. Omuzungu yalina ekigambo ekirungi, culmination. Essuubi lyonna ly'omukristaayo bwe liba nga terigwera mu kwesunga kukomawo kwa Yesu Kristo omulundi ogw'okubiri ku biro eby'eggulu, eryo fu, eryo liri short lived, liri actually era singa mbadde n'obudde abatalirina eryo ye muntu gw'olaba nga along the way amaze ne mukyala w'emyaka 23 ate bagenze mu divorce ng'omanya waayi kubanga bw'oba ogenze nnyo mu bulamu buno obutagwawo ekintu kye tugenda okwebazibwa abooluganda tugenda kwebazibwa ekintu kye bayita obuwanguzi okugumiikiriza. No, we are entering heaven as victorious. We are not just entering heaven, nga bw'oyingira buyingizi mu supermarket. No. Tuli kuyingira nga bawanguzi y'ensonga lwaki bwe tulituuka mu ggulu oluyimba olusookera ddala nga Kristo ye muwubisa tuluyimba luyimba lwa Musa olw'obuwanguzi bwe baasala ennyanja emyufu. That song of victory Bible elukakasa. So we are not just going there. Kubanga bwe tulimala okuweebwa engule zino, Pawulo ze yayogerako ezimu kuzimuwa essuubi era nga olw'okukuuma obwesigwa, bw'onaafuna obudde ku bikulirwa 2:10 azoogerako nazo. Kristo agamba ajja kuwa engule eri abo ababadde abeesigwa okutuusa enkomerero oba okutuusa okufa, engule ey'obulamu Kristo bw'agiyita mu kubikulirwa. Engule eyo nkulu nnyo, naye kyenjagala mutwale muntu engule eno eweebwa abawanguzi n'abakuumye faith. Era ne Petero naye agyogerako nti the chief shepherd bw'ayita kabona omukulu oyo. Petero ekisooka 5:4 agyogerako engule eyo. Yakobo nayo esooka abali kuwandiika muwandiike buwandiisi. Yakobo ensuula 12 naye ayogera ku ngule eyo. Naye bw'onaaba nga ennyiriri ezo ozisomye ojja kulabamu ebintu bikulu bibiri: okuguma oba okuwangula ate n'obwesigwa. Okiraba kwegamba engule eno, it is not a decoration, naye it is a sign of victory. It is a sign of patience. It is a sign of faithfulness. Era ne mukyala White mu Ale Writing abalina mujja kugisoma kaginyonyola bulungi mu peegi 289. Naye era anyonyola kutuukiriza ku bintu ebyo. Abooluganda, engule egenda kututeekebwako bamalayika baffe ffe mu ggulu. Buli muntu bw'osoma ku bikulirwa 2:12 buli muntu alina malayika we amuvunaanyizibwako mu records ze mu ggulu. Era malayika oyo agenda okwata engule eyo ng'eriko amannya go. Yesu ng'amaze okuyingiza omulyango, malayika oyo akuteekeko engule. Akati mukyala White alina waayogera n'agamba waliwo abagenda okudisappointinga abamalayika baabwe kubanga azekatasi abamalayika bonna balibeera waiting abantu baabwe. Akati kiriba kya buswavu, malayika wange, malayika w'omuntu yenna mpuliriza nga engula adibye nayo mu ngalo candidate waayo tazze. It is very heartrending.
kinakuwaza b'Oluganda. Yokaana ekigambo kye yatugamba kiryoke kituukireko mu Yokaana 14:3 nti laba ngenda kubateekerateekera ekifo oba ebifo. Okiraba omanyi Yokaana 14:3 mulimu ebintu bibiri, ebifo n'ekifo. Akati bwe tuliba tumaze okuyingira mu ggulu waliyo hall mwe tuli kuŋŋaanira ffenna. Waliwo omuwandiisi omwe yagiwandiikako nga hall eyo mbutekozesebwangako muntu yenna, ne bamalayika bagyesunga okulaba ebiribeeramu mwe tulituusibwa mu hall eyo. Naye nga hall eyo ebirimu bingi, ndi kuyita mu budde n'eddakiika ziweddeyo. Hall eyo buli muntu mulimu entebe yo ng'eriko n'erinnya lyo. Kakati nga tetunayingira ate mu hall eyo kubanga Mukama ye Katonda mwennyini God the Almighty aliba yatudde dda atulinze ku platform eyawaggulu. Mbwe ekigambo kibuuzibwa omu ku bakadde abuuze nti ate be baani abo olwabuuza Yesu. You know, I have these things even on pictures singa tubadde ne projector. You would be seeing them. I tried to get some pictures. Akati mbu Krista dem nga twanjula. Are we together? Nti bano be bali abakola kimuna. Kati kyenjagala ongoberere lwaki essuubi n'okubonaabona tobyawula. Waba oli kubufuna bulungi. Essuubi teririiwo awatali muntu alina nnaku. Bwe tulituuka mu ggulu kambabbireko kino essuubi lirikoma. Kubanga ate lyaki. Are you getting me? Kyetuyita essuubi kwe kubanga saawa eno bonaabona naye ng'osuubira okuva mu nkola ki. Kakati bwe tulituuka eyo awatali nnaku, awatali mazika, ate essuubi yaki. Kuliba kweyagala buti. Naye kyenjagala ogoberere mu nnyiriri z'enkuwa buli kiriko okubonaabona. Ne Yesu ng'atwanjula taligamba bugambi nti be bano be nafiirira nedda. Aligamba be bano abaayoza ebyambalo byabwe mu musaayi gw'omwana gw'endiga era abaayita mukola ki. So my friend, ebizibu by'oyitamu byonna, it is part of life. Are we together? Ntera okubuuza bembuulira ne ŋŋamba gwe bamalayika olibanyumiza ki nga tobonyebonyi? Olibanyumiza ate bulungi bwansi ogambe tweyagalanga munsi. Akati n'ekibuuzo ekyokubiri kyembuuza oluyimba lwa Musa olw'obuwanguzi gwe lulikola makulu ki nga tobonyebonye mu nsi? Tewaliyo luyimba lwakubiri oluligulawo luyimba lwa buki. Kakati okuwangula okitegeera ffe tubaddeko mu byamajemajje ebyo tutegeera kye tuyita victory. Naye kati civilian ayinza obutategeera kintu kye bayita okuwangula. Okuwangula kitegeeza mu lulimi lw'amagye nti oba ocelebratinga first of all to yourself kubanga owonye kufa. Are you getting? Kuba omufu ta celebrating a victory. Kati osooka gwe mwennyini essanyu ne likubeeramu because you have escaped death. Njagala okubategeeza tuli mu nsi muno tetumanyi how risky it is okusubwa eggulu. Okusubwa eggulu it is highly risky mu nsi wano. Kubanga ebintu bingi ebitusika okuva mu ggulu kwebyo ebituyamba n'okugenda. Ebitujjayo bye bingi. Bwe tulibeera mu bulamu buli obutafa mu mubiri guli n'owetunuulira y'ensonga lwaki olidduka ewa Katonda ewa Kristo n'omugwa mu kifuba n'omwebaza nti for sure kisa kyo kyekinyamba. Kubanga olyetunuulira eyali yeeyita omusumba ow'amaanyi nga n'obusumba si bwe bukuleese mu ggulu. Ng'ate obusumba oba obulabirizi ate bwali bukusembereza kugeyeena n'okusinga kyakimemba. Njagala kubategeeza amazima.
nga kyewali weeyagaliramu kyonna oliraba olyetunuulira mu mubiri guli mu bulamu buli olabe nga kyewali weeyagaliramu oba sente oba ki ng'ate osobola n'okwegomba nti singa nali mwavu ng'olaba ate ekyali ekirungi ku nsi wano ate it was highly risky for you to go. Kakati yensonga lwaki tulisooka tu celebrating for our lives, escaping, you know, for kuona nga celebration yokubiri ejje mu kwebaza Kristo eyakola ki eyatuyamba. Era mchala waita agamba ndi yayolesebwa nga mu early writings page 288 yayolesebwa nga abawanguzi bonna abanunule bagyeko engule zaabwe zonna baziteese ku bigere bya Yesu nga bagamba singa sigwe kwegamba ng'omutwebe tegusobola zeetika zonna tuliziteeka buteesi ku bigere nga wetunuulidde nga awatali musajja oyo Kristo wano ku nsi tugezaako okubeera somebody, someone, nanjagala kubategeeza we are nothing. We are more vulnerable to go to hell. We have high chances to perish than to be saved. Yensonga lwaki Kristo tulina wenasookedde wali omusawo omukulu tulina ogondera byatugamba. That is the only way we can save ourselves. Ngenda nentunuulira olumu ngaliwo abantu behaving as if they are beyond Christ. Era nga beetiise ne kanisa ku mitwe. Era ng'olaba omuntu alina amaanyi nga ne Yesu kwegamba n'osaasira n'ogamba amanyi kyazannyirako. Mukama waffe yeebazibwe. We shall celebrate our Jesus Christ after sitting there in those chairs nga tumaze okuyimba oluyimba. The Bible says mu Matayo 8:11 tulituula ne betuyita heroes of faith. The heroes of faith by Isaka, by Yakobo, bonna tubalabeko maaso n'amaki tulituula nabo mu ntebe z'omungulu. After that, you know, the Bible is a narration. The Bible is a narration. Yesu bwe yali nga agabula ekijjulo ekisembayo yagamba abayigirizwa be nti ndiddamu okulya nammwe a special meal ku lunaku eri mu bwakabaka bwange. Then we shall be served. And I'm just, even my time is over. Naye bwe mba nyumya ku bino mbyagala nnyo kuba kyekinkuumidde mu Bukristaayo. Ekinkuumidde mu Bukristaayo si busumba. Obusumba buvunaanyizibwa and it is a call which I can even wake up tomorrow and say early retirement. Nenvaamu. Ekyo tonsibaamu. Ekinkuumidde mu Bukristaayo nze n'omu Adventist suubirino. Era bw'onzijjako kino n'ombatiza nga tebiriyo. Ne famire gyevaamu emanyi okunywa omwenge bulungi. Ntandikira na ku Walagi. Kuba yo Walagi atuli mu musaayi, so tonkikiriza. Byentandikirako. Naye njagala kubategeeza ekinkuumidde mu Bukristaayo. This one, I'm not narrating for you to get excited. This is what makes my life in Christianity. There's so many nesunga, and I'm serious. Namchala kakura namgamba nti nebo sitani nebo ali kukema n'okola obwenzi siri kugoba oliba weeswaziza weka. Kubanga ebimu ku bintu ebigenda okulemesa abantu. I was presenting a paper mu camp meeting about divorce. Aba Adventist kati batabuse simanyi mukyala sonkeere wamu batabuse bagudde eddalu era we need to wake up. We need to, I think okugwa eddalu kiri beyond okusirwa omusirwa abaamu akagezi mulala ajjamu ngoye n'atambula naawe nawe omusiru ateekako kakagwe bagudde eki
divorce abakazi abokubiri nabansa sana ebyo we need to kirabika ndowooza ekizibu oba kiri kuffe basumba we have not tetusiza gulu ne tuliraga bamemba ne baliraba njagala okubabuulira bye tubuulira byonna bwe bibanga tebisonga ku second coming of Jesus Christ bifu byonna ate ebiseera bino n'ekitabo kyensoma nkisoma buli lunaku. I'm so busy but I read it. Kikwatagana ku byafaayo by'ekkanisa naye ndina ebintu bye mbadde ndowooza nga bulowooza kati nenfuna bwino waabyo. Njagala okubategeeza this church began with the hope of second coming of Jesus what? Ate ekyo temukimanyi. Eno ekkanisa ekyo kye yatandikirako mu byonna mu misingi gyonna yatandikira musuubira nga beesuubira kudda kwa Mukama waffe. Ekinyusa ekyo tekivangawo. Akati mukyala waiti waliwo we nasomye ejjo ng'agamba nti omusumba yenna atasobola kumatiza bammemba n'abalaga eggulu n'essuubi ly'obulokozi bwabwe agenda akola ebirala. Sumba kasumba saasula enjiri naye laga abantu obulokozi bwabwe. Omuntu bw'alaba Yesu mmaliriza era nkomyawo naye njagala okubategeeza nti mu kyokuyiga kyange kino mulimu nti Stefan mukyala waite agamba teyawulira bulumi bw'amayinja kubanga yasitula amaaso ge n'alabikirwa eggulu. Yafa ng'aseka. Wali okubiddwako amayinja n'ofa nga oli kuseka oli kunyumirwa mwoyo. Okufa kwa Stephen kwali kwa kyewunyo naye ng'ekyamutisa bwe kityo nga tawulira bulumi eggulu lyabikuka n'alaba ebirungi bye ndigezaako okubanyonyola teyaŋŋaŋalako. Oyogedde Oluganda lwennyini. Yes. Teyaŋŋaŋalako olw'obulumi kuba biri bye yali alaba byali bisinga n'obulumi bw'amayinja. Naye abakristaayo ennaku zino they are very coward mu kudduka. Omukazi anyiza kanobe. Akantu katono bwe kato omukristaayo abuluwa bukristaayo. We are hopeless njagala tubuulira. It is a problem. N'olaba omusajja mukulu ng'obuli obukristaayo abivuddeko oba sente zimukanudde amaaso abivuddeko oba kwegamba abantu basudde obukristaayo n'olabira ddala omuntu atalina lugendo nga yasazeewo oba kuzikirira akole ki. Mwemulabika gye musabira tebaliyo naye nze mbalabyeko mbasumbye nako. Omuntu n'akola ekikolwa naye nga kikulaga nti ye amaze okwesalira ogw'okufa n'asigaza kimu kubeera ng'akyajja mu kanisa naye nga yeesalira dda mwennyini. Oluganda tulimala emyaka 10. I have no time kyakuyiga kiramba what will happen in those 1,000 years. Bwe zirigwako Bible etulaga we shall come back. Mu Yerusalemu ekijja Sitaani alisitulibwayo aligibwayo muki bwe bamusibira n'okuzuukira okwokubiri. Bible kwetuwoninga nti okwo tekulina makulu temukwesunga n'okwesunga. Bonna bazuukire abataafuna mukisa kuzuukira kolaki banga nabagamba luli nti Kristo ng'ajja kubira ebyeggulo akagomba akalifuubibwa kalimu amaanyi agalizuukusaayo buli omu eyafiira mu Kristo. Bw'ofiira mu Kristo ayiteti obeeramu amaanyi agalibeera automatically connected n'akagombe tebagenda kutawaana. Nali e Kampala Central ne mbagamba nti malayika ajja ku sementare baziyita batya mu Luganda ebijja but sementare is very large. Omuganda ndowooza talina kigambo ekyo ebijja kaba kantu bwe kato naye sementare ozimanyi gwe abagendako e Nairobi the biggest cemetery in Africa Langata
Limbo, very good. The biggest cement in Africa is Langata, in Nairobi. Oh, Tunu Nidama Gombe and Yatagakola. Naye Malaika at Jana Chekinga Muko. Na mula babu na base tuliko babera na boku supermarket ngabake vera bomb. Ajana kevera muko ku magombago. Okutegeera omanya magombe go gaba magombe obaga mpukirivu obaga konyi gonna magombe. Nanjagala okubulira nti gali kenjawulo mu byegu. Akati malaika bwa Isa akakomaako. Buli muntu yenna yafiira mu Kristo kakaaba. Kakola sound. Akati waliwo agabagagga well decorated n'enkumi z'abantu zesombe okuva ebule ne baziika kiyinza okukwasa ennaku nti malayika bw'ayisaako ka detector gasigala nga bwe gali. What makes us to go to heaven is Jesus Christ. Amen. That is our hope. Balina omukisa abafu abafiira muki wali olabeko omulambo okusinga omuntu omulamu omukisa omuntu afudde naye ng'alina omukisa okusinga ate omulamu nga na pulezidenti ebyegguluuzo Mukama anyambye n'ebyesomesa okuyita Mwoyo Mutukuvu ebitiibwa by'ensi tebikwatagana n'ebyeggulu. I can be president of Uganda naye ng'omulambo gwe twazise ejjo etakajunge nkyale enswanjere ogw'omusajja nga n'envunza zibadde zimuluma nga gwa mukisa okusinga pulezidenti ng'omulamu ate ng'akasajja kali mu bwavu bwako mu bunaku bwako kabadde katambulira mu Yesu era nga malayika bw'ajja n'ayisaako ku magomba ago gatalina cemented akadetector kakaaba kama tuwo omukisa katubeyo okusaba naye ng'eryo ly'essuubi lyaffe ekibuga kirikomawo tutuule ku nsi empya tuddeyo mu lusuku Adeni gye twalina okubeera emirembe n'emiki nga bino ebiriwo byonna tokyabirabako nate. Obulamu bwe singa kufuna omukisa omulala bwetaaga nabwo wiiki ng'eno ne tunyonyola obulamu bw'eggulu obw'emyaka 10 awo ne tugira ddala ne mu nsi empya. Abakristaayo baffe nga mukyala wetu bwe yagambye natidde a pastor who cannot demonstrate this kubanga naye kitegeeza gy'alaga talabayo is just on the job ali just ku mulimu naye tali kulaga bantu suubi n'obulokozi kyova abantu batandika kwekolera byolaba ate abantu aboonoonyi balungi ogejja n'olubuto balina engeri gye baleetamu sente osirikira ebigenda obatta wasumbako omanyi kyenjogera abasajja abo baleeta sente naye bamuleeta mu church board olina engeri gy'obuzaabuza bwoti n'omuyisaawo nze wensumbye wonna kiri ku record. I have been both a good pastor and a bad one. Nga nafeesezo kisinziira ku kiriwo era nga ne bamemba bagamba olw'obulamu bwammwe obutagwawo sirina mukwano gwange wankalakalira ate sirina mulabe wange wankalakalira kisinziira ku kiriwo kubanga Kristo omusawo omukulu akolera mu nze. Are you getting? Nze ndi Nansi omusawo dokita bw'agamba nti ono genda omukube ddagala kye lisinga okuluma abamanyiko ebyaddagala omanyi nina omukisa sirwala nina omukisa nze Mukama amwebaza. I have never been hospitalized for 38 years so kati ebyeddagala ebyo sibimanyi bulungi eriruma emira panado nebyo nembeerawo
dagala kyeriruma nga bakukubye akati nze bendasi kyogere nga bwe nkiwulire akati nze nansi awitugenda omukadde w'amaanyi alina omuwala ku mabbali amuzaddemu n'omwana naye nga ekanisa kusinziira ku ndowooza yaffe kweyimiridde era ne development zonna omukadde oyo yakola ki naye Kristo ampadde eddagala eryo ly'ogambye kuba nansi si yakuba empiso omusawo omukulu ti yakuba empiso yagamba nansi kola kino nga nansi agenda mu sitoowa nga ajjayo eddagala okusinziira ku dokita omukulu bwakoze eki. Actually, I have that whole topic egamba church is a hospital. Kanisa kiki dwanga. Akati nze bwe ngenda mu store okujjayo eddagala kulisanyingayo nenzija okukuba gwe wadde oli w'amaanyi wadde gwe tuyimiridde naye obulamu tebuliiko ebyo si bwe kibi nze toŋŋaana ali kukuba nze ndi nansi bunansi sinze yabiteekawo ebyo nze yagaana obwenzi nze kajula nina obuyinza obugaana omuntu okwenda nina obuyinza obugaana omuntu okubba nze nange dokita omukulu yagamba tobbanga toyendanga kati oyenze disipulini kitegeeza kukuba ddagala odde engumu naseba abanansi abalala abasumba bweŋŋamba sebo atuuka n'ateesa n'omulwadde n'agamba n'eddagala lino liruma ogenda kaaba ati ne babuzabuzaawo ekirungi obulwadde obw'omwoyo muno omuntu abeerawo nga mufu naye ng'akyatambula kyekyakabi kiri ku bulwadde bw'omwoyo aba atambula alya naye nga mufu. So mukama atuwa omukisa batusabe kwebaza kitaffe olw'ekisa kyo n'okwagala kwo obulumizibwe oweebwa ekitiibwa mirembe gyonna. Kwebaza olw'enteekateeka eno kuyita mu muddu wo Katonda affe w'omukisa foundation eno nga eriwo okutuusa obubaka obw'essuubi ku bantu bo. Tutunuulidde kintu ky'essuubi kino okuviira ddala lunaku olwasooka n'okutuuka olwaleero naye mu byonna tewali ssuubi awatali bulumi, tewali ssuubi awatali kubonaabona, tewali ssuubi awatali nnaku. Tuli mu nsi muno ng'ennaku nnyingi, kubonaabona kungi n'obulumi nga bungi. Katonda affe leka essuubi lino ery'okujja omwana we Yesu libeere mu ffe. Era nga ne bwe tuba tuwummudde nga tonajja tuwummulire mu ssuubi eryo. Oliba okomezaawo bwakabaka bwo tubeere abamu ku balikwaniriza ku biro eby'eggulu. Otunyweze mu kukkiriza, otuwe amaanyi, otuwe okuyambagana mu ngeri yonna. Katonda affe tusobole okusituliranganako emigugu okutuusa ffenna tulibeera abawanguzi. Tulina ebizibu bingi naye ate tulina n'ebibi bingi. Katonda affe tunase n'omusaayi mwoyo omutukuvu atuwa amaanyi ayitaffe agatusobozesa okuwangula enjazi n'ensozi zaffe. Otuyambe era amanya gaffe gawandiikibwa mu kitabo kyo. Bwa Yesu Kristo Mukama waffe.